abedda balugero kusula kweguya uliriza bino ate olaba ennaku gye tusulamu bw'oba oli mu nnyumba eyewooteredde entende munno naawujja evumbe ly'ennyama ono bw'ayokya enkejje ate oli n'akoleeza eddagala n'owulira ennyumba bwewunya liba terinnaka ebyenda ne bireeta olwayo ate nabeerudda nabo ne basiika mukeneya rediyo eyewange gye nnina nteze mu birango naye ate munnange abyeddira agitega Zaire naye mubeera omwoyo n'eddoboozi linaatumbula liba terinnaka ebyenda ne bireeta olwayo ate oluyimba olwo nduddo luyimba n'endongo eno kati batukubira nkubiri New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya engatto ensawo z'abakyala jackets jeans n'ebirala tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2 okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe oluyimba luno nalufulumya mu mwaka 1983 oluyimba olwo wempuliriza oluyimba olwo lunzijukiza ennyumba emu gye nasulako enaakulabye mu zone 5 ebisenge byali tebyatuuka kati nga eri emiryango waliwo abaana baali basomerawo Makerere naye nga ndowooza baali n'emikwano gyabwe abalenzi abajjanga kati embaga yonna yenyumya mu luyimba yenyumyako ekyamazima buli wempuliriza oluyimba olwo lunzizaawo kati nabali abaazimba zino gye tugenda okwetaawuluza abo ab'amadaala era nabo kwegamba oluyimba lulinamu ebifaananyi naawe wooli ng'osobola okutuula n'okola ki n'onyumirwa n'otandika okufumiitiriza Sendongo eyani eyagikuyigiriza endongo eno ebiseera ebimu nagendanga okuwummulamu eka nina bannange be nali nabo mu ssomero ly'emulajje bandabanga nga nina katemba kati omu bamuyita Joseph Kiwanuka kati abeera kyeyagalira eno Masaka eyo Lakayi nampita jangu tubeereko naawe mu gurupu yaffe neŋŋenda bwe natuuka nababuuza mulina endongo nabaga tulina endongo wano konze muzifunako ddi ti olunaku lubeera lwakusatu konze kale akali nga ngumiikirizako nagenda lwa Mande yali Sande nga ngumiikiriza olunaku olwokusatu lwatuuka nga ŋŋenda okutuukawo gurupu ekuŋŋaanye bagitanga Mulajje Youth Club Mulajje Youth Club Youth Club mbandi awo nga bajja n'endongo zino satu mbabuuza ani abatendeka endongo zino olwo nno nze mu mbeera zange nali bajjadde ebidongo naye nga bifu nga byonooneka akati mbandi awo nga faaza ajja faaza Mugambe bwe yajja nasooka abeera n'omulala bantu nga basatu abo bana paka nange lwe nagikwatako ne mugamba faaza nange ndagiriramu naye siyinza kantu kuwerabira kantu keyandagirira okusooka kekano osooka kukwata nnamba emu n'okuba esatu ezo waya zitekubanga zifaanana amaloboozi nebosuna omulundi owulyanga naŋŋamba bumalaawo okwata nnamba 4 nsawo wa kamera akatukwatire bulungi tuddeyo ku kalike osookera kano wotegerera nti nkyamu
owulidde ng'efaanana eddoboozi bw'omala okwata wano namba 2 n'ennasi ng'eno yetuninga eno bw'omala enamba 2 n'okwata namba 2 waggulu wano n'okwata n'enamba 5 ziteeka okufaanana eddoboozi bw'omala ekyo n'ogenda ku namba 6 n'okwata n'ennamba 1 kale n'okuba namba 6 n'okuba 3 n'emu ng'amalowoozi gafaanana owulidde bwe yandagirira akantu ako nadda ogwokubiri naddayo omulundi ogwokubiri neŋŋamba faatha munnange endongo eno sisobola giyigira wano kubanga twanyuka okuwummula awo nze nendongo nenyisigaza nga ndi ku kituuti awo ekya kereziya kyaki wabweru awo bakikola kyali kyakubeerako tanka y'amazzi naye ne batakimala ng'abantu batuulako awo nentuula nenkuba akantu ako kokka paka nagenda neŋŋamba faatha nsaba kunjazika ku ndongo eno gwa kitabo yani konze omusomesa Paulo Bulega omusomesa nti ndongo eno bw'ona ogitwala eno edda onoogiza konze faatha njagiza naye wana akaseera kemmala siina na byenjiga bwe yakkiriza okumpa endongo bannange essanyu lye nafuna siirirabangako nga nziraka nga mbeera ku ndongo wiiki bwe yaggwako naddayo nejjita bwe nzirayo n'endongo ngamba faatha munnange nakubyemu oluyimba wayiyiza oluyimba nti tugenda onnyimbiremu tugenda mu nnyumba ye otutuuka eri mu nnyumba ye nasooka nenkuba munandaba nga nkuba nenyimbamu katono naga nti kakati sooka olinde waliwo abampise wabweru nina akantu kenjagala okumaliriza kakati kanzije onyimbiremu sigala ng'oyimba nantega akantu ke muli mu kabada ye omwaya ku mmeeza ye bye saamanya nga ntandika olimba nga nkuba olimba nga ndumala nga nduteeka wali ndowooza yalina awantu weyali era we nalumaliriza yaggulawo najja naga nti omaze nti ye maze omaze okuyimba nti ye kale kaneeteeketeeke nange nyongere okuwuliriza naabanga yekwasa ebirala ngenda okulira nga oluyimba lutandise neŋŋamba ogwo muzimu oguyimba nze ate nga n'enjita yange wakuba luyimba kyosobola sikyalujjukira naddujjukira emyaka gyadda nzira gyenvudde wala nnyo ngolose kubanga gita nagikwata mu mwaka gwa 1966 nenfulumya oluyimba olwasooka mu 71 banga gwanvu nnyo naye nga bannange basegamwenge baddaani mugula nga banyumira bunyumizi mbawulira be bansikiriza okuba endongo eno ate oli omuyimbi omusoga okyamujjukira omusoga nyago Lozio Nago mujjukira era oluyimba lwe lwansikiriza okukwata endongo eno kubanga omulenzi yakubanga endongo ku kyalo ewaffe oli omuteeso yakubanga olwo maama afumbye ekitobero osobola oddukubiramuko mu mulime okwiba mulime ffe tugaigale okw'omwaka kitobero sirijjukira bulungi olwo ye Same Kasule n'alwozaamu yalwozaamu naye nga lwoli Lozio Nyago nakuba maama afumbye ekitobero ekyebuganda era abasinga nga bamanyi nti lwa mugenzi Same Kasule. Same Kasule teyali mu Africa naye afiiridde wano so afiiridde gundi Sweden. Kasule oli yafiire Sweden era gye bamuziika
eyaluddamu n'akola gundi oyo olwa gundi mama afumbye ekitobero. So mukadde wange bwotyo faaza akuteza endongo ogize recordings oluyimba faaza nagandi ogenda kuyimba nyiikira nnyo recordings oluyimba lwo olusooka nga tomanyi nakumanya nga faaza oba yali ali ludda wa nagenda ne munyonyako abanga nti ali lwaga samusangayo ali wane obudde nakawuka Kasanje waliwo Paris eri awo eyo nasangayo yali bwana mukulu we waffe mu kiseera mwe nayigira endongo nga bamuyita Bonaventura Ssenkuuma oyo yenna nga akankana bw'ati nentoola ettaano nenzimuwa essanyu nga linzita okumala mu biseera ebyo faaza nga atubaagala nnyo. So bwotyo otambuza obulamu bwe wavaawo wazaako ki? Bwe navaawo anti twakola gurupu ey'akadongo kamu eyaleeta ekirowoozo yali Paulo Damulira obuzaale sibukuliro Paulo Damulira yali akola omulimu gwa kutunda amafuta awo nga ku paaka enkadde ng'odda ku Saawa Queen kazi yavaawo New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2 okututuukako va ku Pioneer Mall. Otambule ngadda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Ama's Closet ffe tukyasinza okutuusaako ebyambalo eby'omulembe okuva China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi. Tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite Total Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono ly'erya Ama's Closet. Tutunda ekimu ekimu n'okusuubuza. Tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Ama's Closet, where fashion meets you. B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at B is a hotel and bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B is a hotel and bar. Nsago Nakauka Road. Yino Chikaya College School essomero eryagulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya Dene Boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library, science ko ne computer labs byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities, ko ne section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained. Kyewuunyisa ensimbi zaabwe ze zijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Chikaya Bulenga Mitiana Road. Okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. American Trends and Fashions. Tuliwo kurenda bikayo ennungi. Ogenda mu office, mbaga oba owejaddemu waka. Tulina ebiteeteeyi ebika byonna mu size zonna okugeza office dresses, chief pants, party dresses ne casual. Abambazi b'empale, blouse ne skirts nammwe tetubeerabidde. Tulina blazers, jackets, ensawo z'abakyala ebika byonna n'engatto. Abaagala ebyokwebika ng'amasuuka, duvet covers, towels ne throw-ons nammwe twabalowoozezzaako.
ebyokwewunda by'abakyala nga earrings ne hair accessories nabyo tubirina. Abaagala okugejja n'okukogga nammwe tubakolako. Tulina collagens, fat burners ne multivitamins. American Trends and Fashions tukubire ku simu zaffe ezo eziri ku screen oba otunye ku mikutu gyaffe. Tusangibwa Ntinda ku kizimbe Ntinda Shopping Center, room number 809, emabega wa Housing Finance Bank, okuliraana Zine Forex Bureau.